Saba sajja Kabaka empologoma ya Buganda Segwanga Kimera Frederick Ronald Muwenda Mutebi owookubiri asiimye okusimbula emisinde egy'amazaalibwa ge ag'emyaka 67 nga 3 omwezi ogw'omusanvu omwaka guno mu lubiri lwe olw'emmengo. Katikkiro wa Buganda Oweekitiibwa Charles Peter Mayiga yabuulidde Buganda amawulire gano mu lukiiko lwa Buganda olukulu olugenda mu maaso ku mbuga enkulu eya Buganda mu Bulange Mmengo, nga lugendereddwamu kubuulira Obuganda emirimu egikoleddwa mu mwaka gw'ebyensimbi guno ogwa 2022. Mu kusooka emisinde gy'amazaalibwa g'empalabwa gyali gyakubeerawo mu mwezi ogw'okuna, kyokka Ssemunywa yali mitala w'amayanja ku lugendo olutongole. Katikkiro mu ngeri y'emu abuulidde Obuganda nti ekitongole kya Kalalankoma ekya Kabaka Foundation kyalondeddwa ng'ekitongole ekisinze mu nsi yonna okukunganya omusaayi, nga ne mu kiseera kino omukungu akulira ekitongole kino Edward Kagwandagala ali mu Amerika gye yagenze okukwasibwa engule eno. Enaku z'omwezi 3 omwezi ogw'omusanvu omwaka guno era olunaku olw'enkya nga 10 May wano mu lujja lwa Bulange ngenda kutongoza olukiiko oluteekateeka emisinde egyo olukulirwa omumyuka asooka wa Katikkiro Oweekitiibwa Haji Professor Salongo Oweekitiibwa Kaawaase era olukiiko luliko Oweekitiibwa Henry Sekabembe Kiberu Oweekitiibwa Prosperous Nankindu n'abalala nga bwe munaabalaba enkya. Ssaabasajja Kabaka yalagira ekitongole kye ekya Kabaka Foundation kikunganya omusaayi era omulimu kigukoze era nga nnesanya okubategeeza nti ekitongole ekya Kabaka Foundation kyawangudde engule ya Blood Drive Partner of the Year 2022 Award. Engule yatuweereddwa ekitongole kye bayita International Division of America's Blood Centers ekiwagira enteekateeka z'okukunganya omusaayi mu nsi yonna. Kabaka Foundation mu nsi yonna yasinze okukunganya omusaayi omwaka mulamba. Bulijjo mbategeeza nti okuzza Buganda ku ntikko si bigambo bugambo naye bikolwa ebirabwako. Era kakati wenjogerera Ssenkulu wa Kabaka Foundation Edward Kagwandagala yagenze Arizona mu America okwasibwa engule eyo egenda omukwasibwa nga 11 olwokusatu olwa weekend. Yogayogayi beene. Katikkiro alabudde abavubuka abakozesa emitimbagano okugikozesa obulungi nga bajjako ebyo ebibakulaakulanya. Ebintu bingi ebigenda maaso mbaako byennoonya mu office ne ngamba bano ne bagenda ku mitimbagano dakiika bbiri byennoonya babireese ku mutimbagano na tituvudde ewaawo. Kati omuvubuka oyinza okweyambisa omutimbagano okufuna emikisa, abamu balangirako bye batunda, abamu bafunirako obutale, abalala bamanya ebifa mu nsi, abalala emisomo bagitambuliza ku mitimbagano. Mbadde ensoma amawulire olwaleero omukozi wa Telefayina Christopher Galukande yeyita DJ X. Kati Christopher Galukande yali Take n'asoma emisomo mu St. Lawrence University ya wano ng'ali Take. Oyo taba muntu mugezigezi naye bw'onodda mu bino ebyagundi bino ebine eby'abapantagoni ebitalina mutwe na magulu nga gwe byomalirako ebiseera naye gwe bw'onoobaola oyagala kuvuma bantu ate ebivumo n'ebyobulimba bizibu olimba kutuusa ddi? Omanye ekirimbo ekikiwanirira kirimbo n'ekikiwanirira kirimbo kyangu nnyo okugamba nti Oweekitiibwa kyewalabye maleta abadde mu lukiiko n'ogamba abeeye kakomeeyo gye yasomere eyo kati olina okufunayo ky'olimba ekirala ekiwanirira ekyo ekisoose kubanga ensi egenda kumulaba oba yamulabye nadda olina okugamba nti yadde mu lukiiko yadde kiweebya ate otulaga ebifaananyi ng'ali kiweebya ate otulaga tosobola. Nolwekyo omuvubuka noonya ebyomugaso ku mutimbagano. Katikkiro akubirizza n'abaami b'amasaza okwongera okwagazisa abantu obwakabaka wamu n'okubulwanirira. Egenze mu maaso n'enteekateeka ya luwalo lwaffe ey'okukiika embuga wano era bakwanaganya enteekateeka wamu n'ekitongole ekya Majestic Brands. Omwaka guno enteekateeka eno evuddemu obukadde okunukkiriza mu 7 era ensimbi ezo ziwagidde nnyo emirimu egikolebwa gavumenti ya Kabaka. Tuwebaza nnyo nebaza nnyo ab'amasaza kubanga mmwe mukwanaganya ab'amagombolola era mubanneebalize nnyo ate ab'amagombolola nabo ne bakwataganya bwe batyo okutuuka abantu bonna mu Buganda nga beenyigiddemu obwakabaka si kizibu kyaffe muto waffe tetuyinza kulemererwa masanga gaffe obwakabaka ffe twabulwanirira. Abaafiira mu ntalo mubeerabidde bangi baafiirira bwakabaka n'okulwanyisa bali abaali babutujjeeko fetu abulwanirira fetu ino buyimirizaawo fefe nyini teri agenda kuva wantu wonna teri agenda tuwa sente ziyimirizaawo bwakabaka.
wabadde wakavuvungano mu kibuga luka ya mu district ye Kalungu omuvubuka bwalabirizza omuyizi abadde adda ku ssomero n'amubbako ensimbi ez'ebisale by'essomero wamu n'ebitabo kyokkona aba boda boda bamutaasizza ku batuuze abadde bamugajambula omusasi waffe Nsubuga Muzaffaru kalukuvire ku ntono. Akavuvungano kano kabadde mu Master Sero ku stage ya boda boda y'okubinyonyo kumpi ne Masjid Mariam omuvubuka unyo kugajambulwa abatuuze tategerekese manya kigambibwa nti omuyizi gwe babyeko ensawo ye obwedde omuvubuka ono amulinnya kagere omuyizi ono mu nsawo ye mubaddemu ebitabo saako fizi wa 500 n'ebintu ebirala ng'ono abadde adda ku ssomero kyokka kigambibwa nti omuyizi ono obwedde alina omuwala gw'atambula naye bw'atuuse ewantu n'awummuza ensawo ye awerekera omuwala alinnye pikipiki edibi kwe kumulabiriza nilikuwa kula wensawo niliduka era lino bali kwatidde ku binyonyi ng'emitwala 5 lyagaje damu nsawo niligakuba mu mpale yaalyo abatuuze babadde batandise okuliisa amu MP n'ensamba gere aba boda boda abo ku stage ne yo ku binyonyi ne bali taasa nga bagamba nti libadde lyeyiya olw'embeera y'obwavu eriwo mu kiseera kino kyokka kino kitabudde abatuuze abamu ne bava mu mbeera ne bambalira aba boda boda olw'okutaasa omubbi ono. Kooti enkulu e Masaka eyisa abatuuze mukaaga okuva mu kibuga Kaliisizo mu district ye Kyotera bagende bawo obujulizi ku bavubuka okuli Anthony Serwadde ne Joseph Mugabi abagambibwa nti batemu nga batta n'omuntu mu 2017 omusasi wa Sozi Sekimpirwazi katuwe ebikirawo. Mu ntenvu wa 2017 ekibuga Kaliisizo kyanyoka omuliro oluvannyuma lw'abavubuka Serwadde Anthony ne Mugabi Joseph n'abalala okukira abasuubuzi mu kibuga ekyo ne bakubba ebyasa ebiwerako ne balumya abantu basatu ate ne bakuliita n'ensimbi eziwerako nga n'omu ku batuuze Serunjo Gigodi Fulema kanika w'obugaali bamukubba ebyasa ebyamuteena n'aziikibwa enkokko mu ggombolola y'ekirumba. Kkooti e Masaka eweereza olupapula oluyita abantu abagenda okuwa obujulizi ku bavubuka bano kyokka nga bo abagenda okuwa obujulizi Batidde nga bagamba nti evvubuka eyo Serwadde Anthony balitya nnyo ku ngeri gye lyali kubamu ebyasa emisana tukunga ensi yonna eraba n'omalivu alina nga bagamba nti liyinza okuba linnya akagere ne libakubba ebyasa nga limaze okuyimbulwa ne libatta. Mu mwaka ogwa 2017 poliisi y'Ekyotera eyaliwo yasobola okulinnya abavubuka bano akagere era n'ebakwata ne baleeta ku kkomera e Kaliisizo kyokka abatuuze ne beeswa abatuuze ne beesala omugujo nga baagala okubatta era poliisi bweto ne baddusawo ne batwala e Masaka. Kati okuva n'omwaka ogwo avubuka bano badde mu korokoni wabula wali wakayita ennaku bbiri zokka era nga abavubuka era ng'omuvubuka ono y'omu agambibwa okuba omutemu ng'atigomeza ebitundu by'Ekyotera mu kikubo era nga n'oyabbayo obukadde bw'ensimbi obwali buwerako. Ku lwa CBS FM leediyo y'obujjajja nze Sose Kimpirwazi Kyotera. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange. Kimenya mateeka okusaalimbira mu bintu by'omugenzi nga tolina lukusa nga munnamateeka George Musibwa nnyonnyola. Okugezaako okubulankanya oba okukyusakyusa oba okusaalimbira mu bintu by'omuntu yenna nga afudde ng'alese ebyobugagga byonna mu Uganda nga tolina buyinza okuva oba mu kkooti oba okuva ewa ofiisi ekola ku nsonga z'abafugi bayita administrator general oba okoze omusango kituyita intermeddling with the estate teri muntu alina buyinza kusalimbira bintu bya muntu mugenzi nga tena buyinza okujjako nga agezaako kubikuuma kwaba abagezaako okubinyaga bwa nayenga watali ekyo oba okoze musango oba okikola nga tena buyinza. Abamu ku bannannyini matendekero ag'ebyemikono bakukulumidde gavumenti olw'amateeka geeyisa ku matendekero nga tesoose kwebuuza ku bantu abali mu buweereza. Minisitule y'ebyenjigiriza alagidde amatendekero gonna obutagezaako kwongeza bisale kukaluubiriza bazadde naddala nga tebasoose kufuna lusa okuva mu minisitule eno. Kyokka abamu ku bali mu nzirukanya y'amatendekero ag'ebyemikono bagamba nti gavumenti teyasoose kutunuulira bbeeyi y'ebintu eyeekanamye ensangi zino nga ne bannaabwe abamu amatendekero gaabwe
zaabwe basalawo bagaggale nawo. Dona Birungi Masolo, principal w'ettendekero lya Malaika Vocation and Business Institute Kamwokya, agamba nti ng'oggyeeko ebisale eby'ebintu ebyekanamye, emisolo nagyo mingi nnyo nga gibaggibwako ne gibalemesa obuweereza. Emisolo mingi ku bintu ebyenjawulo naye kati nalabye mu financial ya ejja. Ebimubabisaza emisolo tukozesa equipment nyingi sobola zimalayo. Ebikozesebwa bitunyiga, binyiga abaana, buli omu anyigibwa. Emiwendo gy'ebintu gigenze waggulu ate school fees zetunongeza. N'olwekyo tuba tunyigibwa. Bimu tubijja bweru, ebisinga obungi babikolera bweru. Kati ng'ebyalaani kuno sinamanya kampuni okola ebyalaani. Nga dryer z'enviiri sinamanya kampuni okola dryer kuno. Kati ng'eri mu catering department waliyo ebyuma ebiseera okukamala, ebyuma ebikuba emigaati, ebikola emigaati, ebibakinga ebintu eby'enjawulo byonna biseera tebiva bweru. Abamu kubayiza abogeddeko ne radio y'obujajja kyabba ssensajja bagambye nti gavumenti esaanidde eyongere okuwagira amatendekero ag'ekika kino kubanga ga kuyambako okulwanyisa ebbula ly'emirimu mu bavubuka. Omuntu okukola dadis teyeetaaga genda oba kusoma kiki, teyeetaaga kitabo kya university nedda. Wajaga just kufuna mjaso wachi kuigiriza nukikola. Dadis vata mga kini subijana. Kesu wakudela mga tuina mwono subijana mga tezo kola dadis. Ndiku branche makele regency mela na inga kola enviri na injala. Kolo kweta nkira omulimu kukuo kumutwe, kukuo kumanyo kwe ulira. Kuzo kuze sana abalala wako itolede. Kukuka na abawala. Chukuyamba kwa optani ndila msente ziba zizo kwa ziko ilai out of your hands. Minisita omubeezi wa tekinologiya ow'ekitiibwa Joyce Juliet Nabosa Ssebuggwawo alabudde abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo bakomye obusosoze mu mpeereza yaabwe eri abantu naye bakulembeze obumu kiyambeko mu kutumbula enkulaakulana. Bwe yabadde nga yeetabye ku kabaga akabanyini ntebe b'ebyalo munisipaali y'Erubaga kwe basinzidde okumwebaliza n'okumuwa ejjinja ery'omuwendo olw'obuweereza bwe obulungi, Oweekitiibwa Ssebuggwawo yagambye nti enjawukana mu by'obufuzi teziyinza kutwala Uganda mu maaso. Sibalekanga era sigenda kubaleka. Mujenga mu ofiisi, ofiisi eri yammwe, nze nkolera bantu, nze saawula mu ddiini, saawula mu ggwanga, saawula mu kibiina. Ekireese omutawaana Erubaga kwawula bibiina. Muleke ebyobufuzi mu abali wano ab'enjawulo. Mulekeraawo ekuleeta ebyobufuzi mu nkulaakulana kubanga tebikola. Tebikwatagana. Enkulaakulana eteekwa kubeera nkulaakulana. N'olwekyo bwe mba mwagala okuyamba bannammwe bwe mukyuki bano abantu ba omuntu owa bulijjo. Omuntu owa bulijjo ayagala nkulaakulana. N'olwekyo ebyobufuzi mubijje mu nkulaakulana. Rubaga mumuggyemu ebyobufuzi ebitakola makulu. Ekitebe ekikulu eky'Obwakabaka bwa Buganda nze nkiwa ekitiibwa mbeegayiridde abakulembeze be Rubaga. Rubaga mumuwe ekitiibwa kyayo. Oweekitiibwa Joyce Nabosa Ssebuggwawo yalambise obwetaavu obw'abanyini ntebe b'ebyalo naddala mu Kampala okuweebwa ng'omusaala n'agamba nti akumalawo ebikolwa ebikyamu ebibadde bikolebwa abanyini ntebe omuli n'okutunda ettaka mu ngeri enkyamu. Omubaka wa pulezidenti mu Kampala Amina Nanziri Lukanga agumizza abakulembeze ku mutendera gw'ero sseesooka nti gavumenti ebalowoozaako naye n'abasaba basigale nga bakola emirimu gyabwe awatali kwetya. Ndi wa mukisa nti kati bampadde ku ddoboozi nsobola okukangukako ne ngatta wano ogattako maama nze ina tutunuulira abantu bano oluusi balemererwa n'okukola. Kibi nnyo okuba nti activity beebeze ng'eyise mu kanso bakansala nabo bagamba mugende ku byalo muleye bassentebe ono kansala ngu tanaleeta buugi mulumbe owa erosi ateeka okubawalaba enkuza ze zitya ebitambula byonna ebyobimanyi byonna naye njogera kwogera kukirambulako nsaba nkutegeeze nti bassentebe ba Kampala 8/96 singa abantu abo bafiibwako golooza singa service delivery singa temukyamenyeka mu abali waggulu kubanga bakola nga basanyufu. Akimu Kizza Sawulanga ye minisita w'ebyentambula mu Kampala Capital City Authority era nga yakiikiridde road mayor wa Kampala Ssaalongo Erias Lukwago yasabye Pulezidenti Museveni ajjukire nga abantu abamubeererawo mu buzibu nga bannyini ntebe b'ebyalo basaanidde basasulwe ng'ekimala. Bakansalaz abatwala ekyalo ekimu bafuna miliyoni 3.5 ate ffe abali ku district tusinga nawo naye n'osanga nga bachairman ab'ebyalo abakola buli mulimu gwe babikira gwe bakola ki bafuna omutwalo gumu buli mwezi. Ekyo si kya bwenkanya n'akatono.
Nensa nyuse nyonti minister atula ku cabinet eye gwanga. Ate cabinet yekola okusala webisere bisinga. Nadala mu government ya President Museveni nga bweri. Mubimanyi bulungi nti ebyabo biva waggulu tebiri mu kutesa wansi. Otherwise, singa byalimu okutesa wansi wandye sanze nga singa twakiteeka wodi. Agenda ategeze mukama wa inzo kubanga tamanyi President Museveni. Naye ate neewunye nnyo kubanga ba chairman b'ebyalo abasinga badde ba NRM era nga biba campaign managers be. Nyini ntebe waba nyini ntebe abebi alomugombola ilubaga Ivrini na chiriowa. Asabia government yezewe nkole yoku zensimbi ebitundu abiri mwe bitano kubulichikumi. Elia abantu abavamu omusolo ziyambeko mkukula akulanye ebi alo. Basi ntebe erawe wakoma ebizibu vya ferawe bidi. Buli omubu waba aseseza basi ntebe banobaji ya kufaku mtuwalo gumo guabuli mwezi. Okulaba ngana fetu funa kusente zitegerekeka. Olwalele njawulo ya sentebe wechalo ne polisi tewali. Tukolesa wabili munya enaku msambu. Ne kukumi yeze chilo batuko nkona. Mkovidi ya wete simanjiva ana benazali sechilo. Leta ambulance wuno rumuruma kolaboti. Nene sawa ya lero mtuwalo ugumu kwetufuna. Atenga na guo katitumaze miyake evidi. Nene sawa ya lero tubanja. Tuwebu uzafetuwa za guachi. Ama huli na gevye mizanyu muma huli na gafaga cha basafama. Na kutuhusi wako modernity. Ama jana agarimwe dekende. Omuli agachi subi tangawizi ne vanilla. Wanywe dekachaika modernity. Aka omu. Gasange maduka ne supermarket zona. Modernity your best choice. Mumpaka za CAF Confederation Cup kilabu ya TP Mazembe ya Democratic Republic of Congo ne Orlando Pirates ya South Africa zitangazize mikisa jazo ejokweso golu za nyolu akamalirizo olw'empaka zinezo mpira mwezi wangu demipira ejolu za nyolu soka kumutendera kwa semifinals. Orlando Pirates kubye Al-Ahli Tripoli ngejikubye golo bili kunganga ate TP Mazembe ne kuba RSB Berkane ye Morocco gole mku chiso chengege kilabu zombiri lizigenda kudingana anga 15 mwezi guno okufuna kilabu ebili lizigenda kuluzanyo lwaka malirizo olujio kubawa onga abili mwendo mwezi guno ate mpaka za CAF Champions League Wydad Casablanca ya Morocco ne Al Ahly ya Misiri ziwangu denazo oluzanyo lusoka kusemi finals nezitangaze mikisa jokweso ga finals zinaba onga abili mwendo mwezi guno. Wydad Casablanca kubye Petro di Luanda golo 3-1 atenga bajja kudingana anga 13 mwezi guno ate Al-Ahly ne kuba AS Setif ya Algeria golo nya kukiso chengege nga nabo bajja kudingana anga 14 mwezi guno bannaffe amawulira agesa weno bwegatyo bwegagenze tova ku radio y'obujjajja